Wamuze gwesagala ogutandise nze ndi wa ggwanga lino nze ndi wa ggwanga lino nze ndi wa ggwanga lino. We are all Ugandan. Ffenna tuli bannayuganda oba ggwanga ki oba ggwanga ki. Ate ekikulu ku byonna ffenna twatondebwa Katonda. Yalina ensonga lwaki yakutonda ng'oli mu ggwanga eryo. Jase eggwanga ly'olimu likozese bulungi okukola ebyongera ku nsi yo so si okutoolako banange. Dabanga kitaffe y'omu amawanga gatuyawulira ki ng'ate buli muntu afana asigaza kawanga n'amagumba. Kale weeyise bulungi embeera y'omu ggulu nnene n'ebino by'ogenda okola bye bigiwa omuzizi buli lukya. Waliwo buno obuto buba ku nguudo buba temukyagadde. Mama ne taata nga bafa musigadde mukoma mu dduniya. Kakwatire ky'olinawo kabaleka kugenda njala. Obulamu tekuba garanti biriwunzika nawo ogenze yamba oyo muntu muno timu omusasizi gwabulako ku byensofuukango akaana kalaja nanconyiwa oli ku mutoma mu kusala tunulala bakufaanana Katonda bakufuuka nsolo ogeze buli weetagisa naye oli kukaana akawere n'oyowuliriza kyagamba Katonda mubeteeta mutwe oli mu kizikiza bw'olaba newo bikolera mukama watudde waduulira banno obunaku kufumulyeko weegalise mukama kuno talinaku nnyumba naye weewunye kwabeera osekerera yeewalula olina kyayagala okimuwe Katonda bw'alirabira endiga eriba esaana mu ggana lye. Kano kaweereze kuno kaweereze omulabe wo gw'omanyi ng'ate omumanyi nti mulabe wo naye nga bamuleka awo bbalibbali omukeneka bukenesi. Waliwo ajjuziza essanyu ku mutima bw'obulwa n'ekikumi mu nsawo ng'otebekeza omwoyo gwe buli wabonabona n'omaliramu miranga gyokka batega waggulu n'eno wansi bamegga ne beegomba okuluma banyumirwa tolina ndasi oba
kwatako gwe biruuzi bali musanga kirudde naabu yejjudde muzima ddiru obwomesa oluvudu ani asumulula asuna ku ddiru enasiisa kyuli bano balabanga ekirooto era bonna bakyenyuma bwekyo nakwambalanga birato notomatomanga bikajjo ewuli wainda ti wato nga kono ogonda nga muto sekererwa abaki ene mala kusikiriza oyinza okunkuba banne kanzo